se mukama oku janga joli onda seno musaiko ogu singa byona Sai ogu singa byona o kanji jetata kanji jejoli na sai oku singa byona tatu omulungi mulinye lya Kristo Yesu mwana akatonda omulamu nzije mu maaso gwa kaungezi kana akaleero ngabwe kyampandiikibwako muzingo gw'empapula kitange nzize okulo okwagala kwo Bayibuli eyogera ekabaka w'abakabaka nti mujje ku nnamulondo eyekisa mufune okusaasira mufune ekisa okubayisa mu kaseera akazibu nange bwentyo kitange nzize ku nnamulondo yo ekisa akawungezi kana akaleero nga nzize okulo okwagala ku ayi mukama ngabo wandagira okikola mukama tata nange nzize mukama wange nzikiriziganya n'amaloboozi gonna agogera ku lwanga akaseera kano mu kkooti y'eggulu ayi kitango omuyinza w'ebintu byonna sirisa oyo omuli olyomi sitaani ayimira mu kkooti y'eggulu bwe kaseera n'akomerera abaana ba Katonda omusaayi gw'endiga okwogera ebirungi ku bulamu bwange tata leka gunjogerere Yesu Kristo omulokozi wange leka njogerere Katonda wange tata wange yantonda njogerera ayi kabaka w'abakabaka omuyinza w'ebintu byonna mu mikono gy'omwengwa yegwe yatandika obulamu bwange era yegwa bumaliriza wagamba Ibulayimu jjajjaffe nti tunuulira olwazi mwe watemebwa nange ntunuulidde gwe ayi kitange olwazi mwe natemebwa n'omugamba tunuulira era ekinnya mwe wasimibwa kitange ntunuulidde gwe ekinnya mwe nasimibwa nzize okukola okwagala kwo mpe ekisa mpa amaanyi mpa obusobozi nkola omulimu guno gwe wantuma tatu gukola gutuukirire mu linnya erya Kristo Yesu erisinga amannya gonna amiina gwali eyandaba nkusaba ogambe nti amiina gamba amiina nange ndeeta okulamusa okuva ku River Jordan Ministries wano mu Canada akaseera kano we nkoledde vidiyo eno era nga mbatuusaako okulamusa okuva eri famire yange olwaleero nzize okukola omulimu gwe mmaze akaseera nga neetegekera era nga nnindirira nzikiriza nti leero lwe lunaku Katonda lwategese era lunaku lwampadde okikola ennaku z'omwezi zaali ndowooza ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwe 18 2018 n'enfumbirwa mu bufumbo obwokubiri naye akaseera kayitawo katono mukama Katonda mu kwagala ku kungi ne mukuteesa kwe n'anfulumya eggwanga lya Uganda nandeeta mu ggwanga gye yanteeka mu kaseera kano ke mbadde nga ndi naye nfunye akaseera kesifunangako wansi w'enjuba kakyanga nzaalibwa akaseera ak'okusaba akaseera ak'okumunoonya akaseera ak'okumuwuliriza taata n'ayogera nange taata n'annuŋŋamya taata n'anjigiriza era mbuulidde bingi nnyo kubikwatagana ku lugendo lwange olw'omu maaso era n'aŋŋamba nga sinnaba kweyongerayo mu lugendo luli mu maaso olw'emirimu emingi gyampadde antumye nzije gye muli mbeetondere olw'ensobi gye nnakola namala okutereeza ensonga zange naye naye ayagala nammwe nzije gye muli mbeetondere nsooka okwetonda eri omubiri gwa Yesu Kristo mu Uganda ne mu nsi yonna omubiri gwa Kristo Yesu gye gusaasaanidde neetonda olw'obufumbo buno obw'okubiri bwe nnayingiramu
si kituufu kye nakola. Neetondera eggwanga Uganda, nsaba kunsonyiwa. Neetondera abakkiriza bonna, abaakosebwa, abanyigirizibwa n'abantu bonna abaagala Babirye, abaagala ennyimba zange, abayisibwa bubi olw'ekintu kye nakola. Mbasaba munsonyiwe. Neetondera abaana abato, abanda bange ekyokulabirako, abaana bato abagamba nti nze bwe nkula njagala kuyimba nga Babirye Judith. Mbeetondera. Abaana ekintu kye nakola si kituufu, temukikolanga, nakola kikyamu. Era kye kindeese olwaleero, mbasaba munsonyiwe. Buli omu nsaba onsonyiwe. Ekisembayo era nga kikulu nnyo, neetondera omukyala Lukiya Ntale. Nkusaba onsaasire, onsonyiwe ensobi gye nakola. Nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa. Sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala kaseera, ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo, kitwala kaseera. Naye nsaba Katonda akuwa ekisa mu mutima gwo, onsonyiwe. Njagala n'ateera okutuusa okwebaza eri buli muntu yenna anjagadde nga bwe ndi, anjagadde n'ensobi zange, anjagadde n'obulungi bwonna, anjagadde nga bwe ndi. Weebale nnyo kunjagala, tekisangika, Mukama akikubalire. Ekisembayo njagala nnyo okwebaza nnyo nnyo emirundi egitabalika abantu mwenna abansabidde mu kaseera k'empiseemu konna. Abantu bonna abadde nga basabira ministry yange, naye ate naddala abaayongeramu ennyo amaanyi okuva obufumbo buno obwokubiri bwatandika, mbeebaza nnyo mubala okunsabira, kubanga mmanyinza okutuuka wano we ntuuse n'okubeera omulamu. Kibadde kisa kya Katonda akozesezza ggwe. Bayibuli egamba nti Katonda yatunula mu kituli alabe nti waliwo ayimiridde, yatunula mu nsi yonna alabe waliwo ayimiridde mu kituli, Katonda ataase ensi n'abula. Kitegeeza singa saali na bayimiridde mu kituli okunsabira nga nange bwe nsaba, osanga sanditaasiddwa okutuuka na bulamu buno bwe nnina. Ndi mulamu kubanga Mukama Katonda awulidde essaala zaffe, awulidde essaala zammwe. Mukwano mwebale, mwebale, mwebale kunsabira, mwebale kusiiba, mwebale kunoonya Katonda, mwebale kusula mu mpewo, mwebale kusiiba njala, mwebale kusula wansi, mwebale kusula ku kakeeka, mwebale byonna by'okoze okulaba nti Babirye Judith addamu okutereera ku lugendo luno olw'obulokozi. Mukama Katonda akikubalire. Nsigadde Judith Babirye, mbaagala nnyo, Mukama abankuumire. Bye bye.